okola kyamanyi okugyekummirako ensi Buganda ati munnange ensi Buganda okuno okwe kwaffe ekabanda musoke owannakifuma era nze nkyali naawe mu katabo kaffe Basajja Mivule nga tukyali ku mutwe ogugamba nti kakyama mameera ku mulundi guli twaleka azirobola asibiridde omwana we entanda agende ku kibuga kakati munnange twagala tumanye bwe yatuuka ku kibuga ne biba bitya. Obudde bwe bwakya Mivule n'akuŋŋaanya ebintu bye byonna n'abikkatira mu ssanduuko ye ey'ekyuma n'abimaliramu bulungi. Akasana kaali kavaayo kati omulenzi n'asiibula nnyina. Zirobola yagaana okuva mu nju yayima omwo n'asiibula omwana we n'asigala ng'akaaba. Essaawa zaalinga 7 omuvubuka n'atuuka ekibuye. Ssenga we bwe yayisa bw'ati amaaso mu ddirisa yagasimba ku mutabani we. Enduulu n'akuba ng'eyali ayingiriddwa abanyazi. Mukazi wattu afulumye ayanirizza essanduuko agyebagazze. Bayingidde mu nju nyooge eradde ameze ku mimwa. Ebyo olwaggwa omukulu n'asomba buli kaakulya konna akaali mu nju. Yasooka micungwa egy'okunywera ku mmere kuba ekyemisana kyali kumpi okuliibwa. Mwana menvu busukuuti nabwo abuleese n'ebindaazi. Omuvubuka ssengawe yamujja wala anti buli ke baamuwanga ng'akabuusaawo olaba n'obutto obwava mu mandaazi ne bumusigala ku ngalo yabukombako. Olw'okuba ng'omulenzi yasanga emmere yayidde dda yalya ku ttamu. Emmere olwagissa mu ddiiro Mivule naggwamu amaanyi kubanga bwe yagitunuulira n'atunuulira n'abaana abaali ku lujjuliro nga talaba kyagenda kulya okuggyako okwegayaaza obwegayaaza. Naye nga bwe bagamba nti ekibaawo kye kimala, yanaaba mu ngalo n'alya akamere ke baamuwa era ye yasooka okumalawo amangu ago ne yeebaza ssengawe okufumba. Mivule yasooka ne yeewombeeka ng'eggole eririba ejjombi okumalira ddala wiiki nnamba era ne mukoddomi we n'amwewuunya okuba omukkakkamu atyo. Naye ng'ebintu bwe biteebulizaayo mu wiiki ey'okubiri omulenzi n'atandika omuze gwe ogw'okupekuka ku kyalo. Ku muliraano ebbali weewaali omulenzi gw'otoyise naye eyalambuza Mivule n'amulaga buli kawonvu, buli kagga, buli kasozi n'emitendera. Ekibuga kyennyini Kampala baasooka ne bakissa akasiiso ow'endali kassa omukukumi. Ne basooka okulambula ebimu ku bibuga n'ebyalo ebitonotono ebyetoolodde. Baasooka ne batambula Kibuye yenna ne bamwebungulula bakutte katwe we bataatuuka nga mpozzi waaliwo Sseŋŋenge. Bazzaako Ndeeba ne Nalukolongo awo wonna baalambuddewo baabo Lubaga. Bagenze Erungujja bakomyewo Emmengo ne Namirembe bamuzingiddemu. Okuva eyo bazzaako Naakulabye baabo Makerere. Eyo nno gye baakoma ne balyoka balambula Kisenyi yenna. Mivule yekkaanya nnyo ebitundu mwe baayitanga era oluvannyuma yeebaza nnyo mukwano gwe olw'okumuuzibula amaaso. Naye baali bakyasalika batyo mukwano gwa Mivule n'afiirwa kitaawe eyabeeranga e Butenga mu Buddu. Omulenzi bwe yagenda ku by'olumbe teyadda Kibuye. Ebyo n'ebisingako awo katubiddire mu kitundu kyaffe ekinaddako nga tukyali mu katabo kaffe Basajja Mivule akawandiikibwa Ike Mpalanyi Kabanda Musoke kanzira ekyaggwe nate era tusisinkane ku mulundi ogunaddako ati munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe.